bigambo birungi olunaku olwa Mande. Tuvudde wala era tutuuse wala era tugenda wala. Twatandikira eri n'aba Seventh Day Last Chance. Aba Seventh Day abalokole ne tusanyuka nnyo Musumba abakubye emisumaali. Tugenda ne bakwata ku baddako awo bwe yatuuka mu nnyumba ate ne tutunuulizayo emisumaali. So buli we batuuka mu nnyumba tubaamu n'olutalo naye we bafulumako ebweru nga tweyagala. Kati tubadde batuwawudde emabega awo nga batuyisizaako mu konvenanti ya Levi ne mpulira ku luno mwajjeyo miizayiro abamu. Mutandika okuba abamu bayogedde enzungu bala bakoze buli omu yajjeyo kyamanyi mu kulwana. Naye fenno abavesti twebaza Katonda nti ffe tuba tukuwadde Bayibuli. Gwe n'oleeta emboozi Jole. Asumba Jole ndi musajja mufumbo. Nina omukyala omulungi. Nyamba mu bangi nenzijjayo omu ne mufuulo wange. Katonda n'atuwayo n'omwana omu owafeera. So tukyali bwe tutyo tugoba Musumba mpola mpola. Tujja musanga mu kkoona. Baye emmotoka z'empaka weziba zidduuka waliwo awo mu kkoona awo. Tujja musanga mu kkoona tunasuula balongo Mukama anaatuweereyo omukisa. Leero tuli bangi twazze kusoma ekisooka neesanyukidde okubeera wano ekiro kya leero nze ng'omuntu ate njagala naye weesanyukire ngira we tukusanyukidde. Muli ba muwendo nnyo abatulaba abatugoberera abatwagala abakuba ne muyomba abakuba ne mutuzaamu amaanyi abakuba ne mugati Musumba kino kibayogedde kyanyumidde nakitegedde abakuba ne mutugamba Musumba ogenda mugeyeena era nammwe mwena tubaagala bawero wisha ba friends ba supporter kuba tuli bangi. Eri abawagira nga mutulabanga abali mu kapiira eri abalala nga gwogamba Musumba byasomesa njagala bikwata kyokka ate nze neebaza n'abajja okusunga nga gwe wazze kusunga ozze kulaba oba abavesti baggaddewo. Naye twebaza Katonda ffe weetuli era tugenda kusimba ennyiriri n'olunaku lwa leero. Ekintu kye tugenda okukwatako kya musingi nnyo ekya repentance eky'okwenenya. Bwe bakwata ku kimu eky'ekkumi
nsonga yatugamba bamugamba nti ekyo kyokutte onyeenya bwa kabaka ogamba ebimu eby'ekkumi yali anyeenya eggulu. Simanyi oba Yesu ebisenge byatutegekera ajja ku bimu bya 10 bigenda mu kyaki nga bwategekera ebifo byaffe, naye nze kyemanyi ku misingi repentance, okwenenya mirundi mingi tukyogerako bwenenye gundi nno wenenye era abantu abasinga abato ne tubalekera ekibuuzo ky'okwenenya kyekiki. Ebyo nno tugenda kubyogerako nnyo era tugenda kuba tukwata wali wavunduvundu. Kati tujja kusala mpola. Edda emmese we yalyanga ku lumonde nga bamuwaatawaatako we yalidde era ne muddamu ne mulya. Kati naffe tugenda kukwata tusooke tutereezeeko wabadde wavunze kuffe naddala mitima. Ekkanisa ezimu nga zigamba okwenenya tekulina makulu, abalala nga bagamba okwenenya kasitolokoka biba biwedde. So bingi ebyogerwa, naye nze kyemmanyi buli kyebasimba ku last chance kigguka. So tugenda kugusa repentance. Kati nate olunaku olw'enkya abafumbo nga nze twesunge zigenda ba ssaawa 7 mpaka ssaawa 10. Linki ya Zoom bagenda gituwa. Oba tonnaba kusubscribinga ku gurupu y'abafumbo, fuba okulaba ng'owanika omukono bakugatte ojja okujja linki y'abafumbo. Tugenda kubeera eyo batunyumize ebyaffe. Nze nno mu studio wenyingiddemu leero nsanzeemu kala ya musumba gy'atusomesa eri ku mikutu gyaffe, ne mmanya tetugenda okusoma bijja nnyuma abafumbo. Teekayo okutu, make sure you are present. Make it an aim to attend. Oluzungu lwange ndwogedde, saagala onjiwe nalisasulira fees. Saagala onjiwe, kiteekemu nnyo, kiteekeko essira, enkyobeerewo. Basingo tolingiza bigambo bye tugenda okwogera bikuluko silabasi ya university. Ate abamu mukyali mu primary, mukyali awo temunaana kulowooza nti munaalaba abalala mujja kwakira eyo. Tukireke abafumbo. Nze nina wenjakira webintabukira anzirukeeka nga kigwa. Kati gwe emifaliiso gyesonyiwe tojja mu lukuŋŋaana lw'abafumbo, naye abafumbo tubaaniriza nnyo. Singa ng'owulira olina omuntu gw'ayagala osheyalingira linki genuinely, naawe ojja wanika omukono ewa Sister Peace akubuuza ebibuuzo byo, akakase nti linki togenda gikozesa for your own use. Tuyite abantu bangi so that we can cheer up, tunyumirwe, tuyigire wamu. Ekkanisa enyuma ng'abamanyi bangi era tebaliza musumba atumanyisizza. Wali we tubadde nga tulinayo basupamaani badde babulako maganduula, naye ekkanisa egenda kunyuma ng'abamanyi tuli bangi. So nze bwe yonna musumba nga downloadinga, I make sure I open my mind and I take him. So nga tukitwala eri makanisa gaffe gye tuwanikira entebe ku harvest, mujja twala information. So leero wendi n'omusumba Gerald Mukuyere era ngenda kumwaniriza atwongereyo n'essomo ey'okwenenya. Haleluya. Bane mbalabusiza mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Mbayoza okubanga mukyekomedde ku mukutu ogwa Harvest Teaching Ministries. Kama batuwere nnyo omukisa, mwebale nnyo obutatiitiira, obutatya kintu kyonna, obutakubaganyizibwa, obuteraliikirira. Era mbaagaliza ekintu kimu, emirembe gya Katonda kibeere nammwe.
mubeere n'emirembe mu mutima ojja okuyiga obulungi tolojinga bintu ntalo mitima gwo kigenda kuyamba nnyo olukuŋŋaana lw'abafumbo mu lujjumbire tutandika lunaku lwankya ku Tuesday tugenda kuba n'abasumba ab'amaanyi enkya ajja kuba nduggulawo naye tujja kuba n'abasumba ab'amaanyi tujja kuba ne baganda baffe abaliko oyo mu Bungereza bajja kuba bashiyaringako naffe tujja kuba n'omusumba mukabi Samuel agenda kuba Samuel Zema agenda kuba ayogerako gye tuli musumba mukabi is also very very good y'omu ku bantu abanyumira ajja kuba naye atusomesa musajja mugezi nnyo ebiseera bisinga kolagana nnyo n'abantu abagezi abadigestinga musajja mulungi nolwekyo mujje mubeerewo tujja kuba ne maama mukuye Bwikwe nafuna maama Bwikwe namwerondera nandabanga abalala batamuliiko nnyo nemwefunira akati ajja kubaawo ng'asomesa abadde asomesa omukutu ogwo yasomesaako ko naye naawumulamu era bangi namwagala omulabako mujja kuba mumulaba meseji ye yasembayo yanyumira nnyo era bwe yanjukira manyi ogijjukiza mukyala wange enkya tujja kugulawo ne maadamu wange tujja kubeera wano ffe kasita kano yatuleetera social media tubaako ne tukola ebintu ne bigendayo for sustainability waliwo kye tuyita sustainable development okozesa environment nga tukonsideringa generation eddako kati enjiri nze ngibuulira nga ndowooza ku generation eddako bajja gisanga so mwenna baagala aba generation eno muli baddembe okusubscribinga tujja kuba ku Zoom linki tujja ziweereza ku mikutu mingi bw'ofuna link giweereza abalala sharinga link tujja kubanga buli omu abeereko tusome omutwe gugamba closing the gaps tugenda kuggala emiwaatwa kusaidia abakyala emiwaatwa kusaidia abasajja tuggale emiwaatwa tusobole okugenda mu maaso n'ekintu kye twatandika okay so mwebalire ddala mwenna abadde batuzaamu amaanyi abatuwagira mulimu abatuwagidde n'ensimbi zammwe God bless you so much omuntu awaayo nga tebamunyodde bannanga oba mugabi omuntu awaayo nga teri ataddewo ngalo mpaayo nga tebamusabiriza oba mugabi oba owulira omwoyo mutukuvu seriously so omwoyo mutukuvu mwenna bandirinze nabo ne muwaayo sente zammwe God bless you so much we promise you we are a fertile land si byakwewaana tusabira byonna kino kyetukola si byakyewagula as people may think naye kuyitibwa okwaddala okwalimu negotiation with God okwogera kutegeeragana ne Katonda n'okumalirira ebadde longo ebadde struggle enviira ddala emabega nga tutoba ne Katonda naye eventually Mukama n'atuyamba ne tugondera eddoboozi mutiina waddembe okuga tetwayitibwa olwaddembe oga nti byonna kyonna kyekiri tetuyina lutalo naye tutambula butambuzi naye layini bwe tuba tugisaza akantu ne kageza kakuyitamu nga weesootinga mu linnya lya Mukama waffe Yesu otyo olwaleero nno omutwe oba waguwandiika guwandiike tugenda kwogera ku kwenenya repentance we tugimala tuteekeko ne muganda waayo forgiveness okusonyiwa kubanga tuyinza okusomesa okwenenya netwelabira okusomesa okusonyiwa kati ate okusonyiwa kwe kuwa okwenenya amakulu it is forgiveness that gives meaning to repentance. Kwenenya kwekuwa kusonyiwa kwekuwa okwenenya amakulu. If there is no forgiveness, repentance is meaningless. Okwenenya tekuyina makulu. It has no meaning. Tekuyina makulu.
it is just a wastage of time. Batumala budde. So basema ne banyabo njagala kubakuutira nti ebintu bino bikulu nnyo mu Christendom bye bitusobozesa okusigala nga tutambula. Okwenenya kye kirungo singa okijja mu society twebya ne twemalawo. Okwenenya in fact ne muganda wakyo repentance and forgiveness naye olwaleero engeri gye tugenda okulaba ku kimu kye bayita repentance okwenenya njagala concentratinga nnyo awo naye mbagamba bw'ojja okwenenya mu masomero abaana bamwe musanga bafudde era kye kirungo ekikuuma society zonna oba y'abalokole oba si y'abalokole oba y'abasiraamu oba y'abakatoliki oba ne buli society even in the living organisms even in dogs embwa ffe waka twalinawo embwa twali tugiyita poliisi nga nnene bweti naye nga bw'eba etaani neeyimuka neeyimusa bweti esiisi oba giyita ebyoya n'ebiyimusa bweti ng'eringa mpologoma zino endala yagwanga wansi kati yagwanga wansi ng'eraga repentance ng'eraga brokenness eno ennume n'egiyimirira mu bweti naye bwe yalabanga nange neegudde mu ngeri eraga nti please forgive me I am innocent siina maanyi ng'eraga ng'eno ekkakkanye wagendaga okulaba embwa eno egiyimiridde mu bweti era bwe yamalirizanga n'egijjako amagulu gaayo nga tegirumye ng'egirabye nti egonze eyo mbwa eyo society yambwa ng'eraba ginde wayeegonze naye ate mu society y'abantu repentance ogiraba mu society mu bintu bingi nnyo genda okunulira mukutu gwa National Geographic Wild mukutu ogwo Nat Geo Wild Nat Geo Wild otunulirako ebisolo ebyo ebiriko otunulira ng'olaba ensolo ezimu zikwatirwa ekisa zinaazo n'olaba ng'ezzike lyataasa engali nga lirabe ng'egiri bubi nerijja litaase naye webimala ogitaasa ate engo nedduka kyalingo nedduka ng'ezzike lize limazeeko katale aliwo oluba ne bwe liba teririna maanyi olaba bulabi ku mannyo ng'erijja litasenya n'okkiriza terigenda kukuluma engo negasobola kuma ono mbadde sirwana nkola emisinde negenda akati engo ezzike ne likomawo ng'akagabi kakyagudde lirikayimusa n'eriwa nalaba nga likasaasira ne likayimusa bwe bakayimusa ko bambi tekamanyire sikiwa n'omutemu ne bafuuka ne kadduka ebyo byonna society bwetyo bweri preserved society okwenenya gwe munnyo okupreservinga societies groups ez'enjawulo abo bonna bowulira cooperatives ezimenyese zibula mu kirungo kimu kyakwenenya wabaawo akoze ensobi ne wabaawo n'abaganya okusonyiwa eyinza ono aganya okwenenya ebintu nebimwonolekera oba omulala n'agaana kusonyiwa era ebintu nebyonooleka okweyawula kwonna okwesalamu kwonna okuli mu societies kufuja ku nsonga ezo biri repentance and forgiveness ekisooka abasinga bakiwulira era abasinga bamanyi bakikola ate abalala balwanagana nakyo naye abalwanagana nakyo mbabuulira temulwanagana na doctrine yokka nga doctrine naye mulwanagana ne society ekyo kyobuulira teri repentance it is an antisocial behavior si mpisa za muntu kubanga bayibuli ne bweyabanga teriiwo ng'abaganda balina engero zaabwe nga bagamba gonsinze gonsinze aliwa bitono omuntu yenna yenna yeenenya ng'asonyiyibwa kuva dda even before the coming of the Bible. So ensonga ne gyetukwatako teyandibadde mu discussion gyekuli tekuli okwavaawo tekuvangawo okwenenya weekuli tekusobola kuvaawo kyekintu ekirina okubeerawo emirembe n'emirembe okwenenya kugenda kuvaawo ng'onomwoyo mutukuvu byavuddewo
kubanga ate ne bwe yali taliiwo era obw'omuntu bwatuleeteranga okwenenya kakuleyo kasitole kamu mweno subject nja kubaku obusitole bungi n'obumu nga mbukujjukiza naddala mwabadde basoma ku mikutu gyaffe okusoma kwe mbadde musoma badde nsomesa eno subject twagisoma mu theology era temutya tinyera kukozesa ebigambo byaffe ebiri metameromai meta emiyo ebyo nahamu kati nacumu ebyo byona tugenda byogera tubisomeseza eri nga tusoma theology netusomesa repentance mu Greek bakyogera bati mu Hebrew bakyogera bati era amakulu geegano netugenda natugajjayo kituwa okutambula obulungi ekitutwalayo tegaba malala naye kuba kufuna ebigambo ebyakozesebwa kubanga bwe baleeta ennimi bwe bagenda bavundula ebintu bigenda biwewuka so kyekyo tutwalayo naye temutya tetugenda genda mu bigambo ebyo tugenda kuyita ku ngeri gye mulenda okubitegeeramu so practical bintu byonna byonna nga bitambula kati wuliriza mukwano gwange mbadde nkugamba nti ne bayibuli nga terinajja ekintu kino kyali kya society. It was an element, it was an idea of society. Kyali kinyusi kya society. Kigambo ky'oluzungu ekiwoomerawo ky'embuzi naye mu Luganda nampa ekinyusi. So basebale banyabo kintu kya bugagga kya society, kya bugagga kya community. Era olunaku lumu Abayisirayiri twagenda okubeenenyeza ngamba twagenda kubanga ne Uganda yakiikirirwa kubanga yali call, world call, it was an international call. Ne bagamba tugende twenenyeze Isirayiri, buli ggwanga erina kye lyakola Isirayiri ligende mu kwenenya kuno. Kakati yali revival kyenkana mu ggwanga lino eyatukiikirira yali Mutume Mulinde. Batukiikirira Trumpet Mission, waliwo ababaka bagenda mawanga agakuŋŋaanye mangi, temutya ngenda mwogerako bulungi tokeera okuvuma. Kakati ne tugenda okwenenya, kyavudde nteetekamu ne tugenda ebyafuuse bisibu. Kakati bwe tugenda okwenenya amawanga gajja Germany ng'erina okwenenya yatta Abayudaaya abakulu 6,000,000 ne Russia ng'erina okwenenya yatta 10,000,000. Kati ffe Uganda kuno ku ttaka lino kwafiirako omu naye nga naffe tulina okukiikirirwa kubanga bwe bajja ku mission y'Entebbe ey'okurescuinga baani abasibe abawambi abali bawambiddwa mu nnyonyi ku mulembe gwa Idi Amin Dada, Field Marshal, conqueror of the British Empire, QC, PC, MP, KC, 2P, Uganda, buli nyukuta eziisa zonna nga za mugagga omu Idi Amin President wa Uganda. Uganda ebadde n'abampeembe basere ne bannyabo mu kiseera ekyo bwe Isirayiri nejja ng'etusingwa amagezi yatuyamba teyalwana naffe. Isirayiri empima beerwana nabo bajja bwezi raiders z'Abawarabu bwe zaali zitunudde waggulu zitadde eri balinda Isirayiri ennyonyi yazireetera wansi ku mazzi bweti ng'etuuse ku Victoria nga ziri wansi nga baakoze ddala emmotoka ng'efaanagana ya Idi Amin ng'erikola ebendera ya Uganda. Era emmotoka yabadduka wali emmotoka neevaamu, bwe yavaamu amagye gakuba saluti galowooza president azze kulambula ba hostages. Kumbe Bayisirayiri era baatuuka nga bateeka gun point bakubako ku Bawarabu buli gwe baali baganyiramu amagezi baaleka bamukubye essasi ne babakuba amasasi. Bwe babakuba ne bajja ba hostages ne babatwala, naye waliwo omuntu omu eyakubwa essasi eyasembayo Omuyudaaya mpozi n'omulala ebyafaayo bigambo eyali mu ddwaliro omukyala oyo yasigalira. So mikwano gyaffe naffe ne tukiraba nga kyankizo Uganda nayo yeegatte
kubagenda okwenyiza bakaawonawo Abayisirayiri baali bagenda kusinkana bakaawonawo baliwo abawonyeewo bakaawonawo eryato lyali liva Germany abakungu be batasobola kutta ne babatikka mu lyato 240 ne babateeka ku lyato babasindika babagobeddewo tewali bo babatadde ku mazzi babasibirira lwendo lw'amazzi nga baga nti baliko ekisiraani ng'obatta omuntu ataliiko nsonga Germany ggwanga ly'Abakatuliki nga lirwanirira Yesu nga bagamba Abayudaaya baliko ekikolimo ne babatikka mu lyato eryato ne litambula ebiseera ebyo amaato agatambula mpola nnyo ne limala kumpi emyezi 6 mu kkubo ne batandika okwerya ne balya abaana baabwe mu buyiniko obungi ennyo abalala ne batandika okufiira mu maato n'aguma obutalya munne ne bafa naye abatono abaali bafisseewo ne batuuka e Mexico ku nsalo ya Mexico eryato eryatuukirayo bwe lyatuuka waliwo ebisimu byabwe ebya radio call nga baakubye dda titutuuse naye tuzze twerya tutuuse batono kati abantu baabwe buli omu nga azze ku kosti okulaba oba batuuse buli omu ng'ayagala kumanya kubanga baategedde mu kubatikka n'amannya buli omu ng'ayagala kumanya ni yaliddaani owange mwali bagenda okuvaayo buli omu ng'ayaniriza obuwaatuuse amwaniriza naye baba bagenda okuva mu lyato abamu batuuse bava namo bali awo bali mu kubagwa mu bifuba Bishop owa Kereziya ow'e Mexico n'alagira gavumenti tyabadde baliko ekikolimo temubakkiriza linnya ku ggwanga omusaayi gwabwe gugenda kuvunaanibwa omusaayi gwa Kristo gugenda kuvunaanibwa ebya Kereziya ne babagamba babatikke mangu baddeyo ne babatikka abasigaddewo babazaayo okubazaawo kyamazzi naye baba ku lyato nga balowoozaamu ng'amaziga gabayitamu nga buli omu awulira afa genda kufa bubi buli omu alowooza ani anaalya munne buli omu bonna ne bamalirira bafe bufi baleme kwerya abasigaddewo abaalidde bannaabo naye baba bakyagakaaba bana bali ku kosti bakaaba simu neefubutuka e Canada neefubutuka Canada baali babagobye ne Canada obutakyamayo naye ne waddewo second call eyabagamba bagende e Canada eyo nno yebayamba ne bagenda mu ggwanga eryo kakati abo repentance eno wejjidde mwoyo mutukuvu weyadrivingira ekirowoozo ekyo amawanga okwenenyeza Isirayiri olwekyo ekyagikolwako kubanga kyali kyawandiikibwa nga kyagambibwa jjajjaffe Ibulayimu nga ffe abazze tusoma ku ndagaano nti n'eggwanga eriri kubonyaabonya ngenda kulibonereza mu ndagaano ya Ibulayimu ensi eno ngenda giwa abazzukulu baligenda mu nsi emu balimala emyaka 300 era n'ensi eyo eribayiganya eribabonyaabonya naye ogenda kugibonyaabonya era Katonda amawanga gonna gakuba agatawanya Isirayiri negeyagiwa ng'agyeweereddeyo ekyasinganga okunywa ng'agyeweereddeyo ate kinyonyolwa nga Katonda yennyini abawaddeyo eri Babiro ebagunjule ate ye n'amala n'ayitawo n'akuba ne Babirooni buli ggwanga yalikubanga Katonda ye muntu akugamba munkubira oyo wamala omukuba n'akutwala gy'olina okulaga kubanga yakozesa ababi okukola obubi ngamba ababi sagala mukikwate bw'aba anakutuusaako ekibonerezo akozesa mubi okuzza mu layini kakati bassebo ne bannyabo amawanga ago ne gateesa ne gagala tukuŋŋaane twenenye kati bagenda okwenenya nga waliwo bakaawonawo 3 kubali bonna abeerya bakaawonawo abo 3 nga bakadde nnyo nabagamba firimu yange yakwata simanyi okuyinza giza bujja naye bwekibaawo omuntu eyafuna ku repentance eyo osobola oginoonya osobola oginoonya kakati bino bye byaliwo
ekyaleeta obulumi ennyo ku mutima gwange amawanga gaali geenenya bakaabye buli omu bamuwa omuzindaalo please bwamalanga kwogera nga bakawonabo batudde bamuzeeyi beri abo bali bati nga basirise wasigaddewo basatu kaakati buli ggwanga eryamalanga okwogera n'okwenenya ne bagwa wansi ne bakaaba Uganda nejja please forgive us naye bayisizaamu story bwe yali ne bagwa wansi ne bakaaba bonna mawanga bagajja gakola kakati batuuka okuwa omuzindaalo bakaawonawo bano bakaaba bwe babakwasa omuzindaalo yasooka kumuweza n'ayogera n'agamba tetugaanyi tewaliwo bitabo mwali temulina abamu bayibuli tetugaanyi mwali temulina katonda wa Isirayiri nga temunnamumanya naye obw'obuntu bwammwe bwali liddawa where was your humanity n'agamba omuntu n'otamusibira wadde netutuuka okulya abaana baffe netutuuka kati mukwogera nga bakankana ne batandika okukaaba amaziga kati ate amawanga gano gonna agazza okwenenya ne gawulira nga conviction egazzeeko ng'okwenenya olwo kugenda okufuuka meaningless abantu abaataddemu ennyonyi bagende beenenye bakawonawo emitima gigumye atalizi zikaluye kyebakola bonna ne batumbuka ne bakaaba bano please forgive, please forgive, please forgive us. Naye statement gye badde nnoonyaawo nti obw'obuntu bwabangawo okwenenya mu societies omwoyo omutukuvu asobola okuinitiatinga okwenenya n'obw'obuntu busobola okuinitiatinga okwenenya n'ekigambo kya Katonda kisobola okuinitiatinga okwenenya okuinitiatinga okutandikawo n'owulira conviction oba okulumirizibwa ku kintu kyonna kaakati ayina ekibi yafuna conviction ng'omaze okwonoonezebwa okwenenya bwe tujja mu society ekiddamu society eggwawo tufa ne tuggwawo ng'asooka bw'osooka okunzita naye abange abaana babamanyi benina singa abasomesa abaana babateganywa bandituteze ne batuuta nze nakubirako abaana kibooko ng'ennamba yange ez'enjibaza obwe kati zino mutayi kati nasomesa nensomesa nga buli aleetaku ensaza nezira nembawa egizampo endala nembaga ku luno lwe mugigwa follow the example nga buli aleetaku ensaza ansi eyange tefaanagana negyenyina kakati nembaga ku luno lwe mugigwa nenda bakuba nebagigwa nembakuba kumbe nze nabaze ansenfu kati emala bakuba oba yali Victor n'agamba nti naye tugibale nambe nga tuli ffenna somesa olwoku 7 tugibale akati nga tugitandika dadi tugibale wakusomero tyabitanga dadi wamutanga dadi wayala sente kakati netutandika okugibala ku lubaawo netubala kakati egenda efuuka ng'eyagwe bagubira siteepu genda okulira engalo negatta isaali negatta kale wambe esooka ndazo gitwala osobola okusala ekyamagero emwefuuka eziri paka wenagusala ngiteekawo nebakuba enduulu nebaga ako yodona againi ako yodona againi obutafaanako ngaabasomesa abalala I repented before them. Kakati ekyo si mwoyo omutukuvu yeyaŋŋamba naye obw'obuntu nga banno wabakubye
singalamire nti buli omwandi eyesapesa sennamufuye nembagamba please from the bottom of my heart I repent. Forgive me. I've been good all the time, okay? I've made this mistake. Please once. Olulanja kati ovala abasomesa basooka gololamu abagenzi nga si kusosola atereeza makingigaye kakati ekyo nange we nabizotingira kusookanga luli nga ngolola bugolozi bitabu byonna sifaayo anti abantu bakubalabwa gwerinda banno kati kyegamba nti singa abaana abo tusaba enenyeza nga tiwaliwo element bwetyo kati twandikikoze tuti olaba okwetunulako obwetunuzi ate abaana tebeerabira embooko ezo zonna bazijjukira golooza lwaki abasomesa singa abasomesa buli omu abajjukira pulezidenti basomesa yabamusomesa abo bonna abasawo ffe twabasomesa buli gwolaba naye batujjukirako ekintu kimu migo okututuuma amannya kutukoza kutugirangira lwaki naffe kenyininyini tuba oluusi nawe kiri kyemuyina kiri musomesa takola ki teyenyumya tasobya bakitusomeseza mu TPC TPC mukikyuse ekintu ekyo zonna ne universities ebyokuwoza mbadde mpagezesa ndabe kkiriza nti oli muntu abaana ne bajja okukkiriza nti mistakes are human nti nobasomesa after mistakes kikyetukola naye n'Obuganda butukuza butyo omusumba omukulu tasobe n'Obuganda naye bazungu be bagala sesole genda omugambeko sole sole bwe bityo mwebyo byonna byonna mbadde mbagamba ti okwenenya kuleetebwa ebintu ebyo bisatu naye basinga bakugenda eyo yonna yonna tubadde tukaatiriza nti buli society omuntu yenna akusomesa n'akugamba nti repentance teyeetagisaawo oba n'oba mu doctrine yonna ng'erwanagana ne repentance dduka nkulaze mu natural sense nga repentance erina okubaawo nenkulaga mu omwoyo omutukuvu asobola ogikozinga nenkulaga mu societies mu bintu ebitajjula mwoyo ng'embwa mu bisolo nenkulaga nti birina repentance etaliiko njiri yonna wadde omuntu agibuulira oba omuntu bugireeta kalica ekirina embeera zonna twali tubaddeko ffe abamu masavu nga tusamira amayembere googera titumusonyiye nga nako kakozesa ekigambo tumusonyiye amayembe agalisa obusi era ogawulira baatusindika ku mutta naye talina musango tumuluma mu bulumi nga googera ne mugoba emizimu tuzze tubiwulira nakati mikwano gyange ŋŋamba nti omubuulizi yenna aleme kuyimirira kugamba nti okwenenya tekuliiyo kyekisa kya Katonda kyajja nekyajjalaga amazirano titwetaaga kwenenya nti Yesu yabimala katulabe bayibuli iyo okwenenya ekwogerako ki kubanga ebyo byonna byonasoose eribbalibbali naye nga amaanyi gaffe ffe gali mu bayibuli emboozi zonna tutuuka ne tuzikoowa ne twepimira mu byawandiikibwa ebyawandiikibwa byo bikubula oba omuntu oba toleeta naye nze ebyo nabinakuyisizaayo nabwo nga bulaga nti kubanja okwenenya amaka nomala ojjamu okwenenya tewali asigala nga mufumbo ekyo nkikubuulira era buli muntu yenna atali mufumbo ebiba bimukubye ŋŋamba nga yanobesa mukazi we oba nga baayawukana ebibakubye temulowooza nti biwanvu ebikubaawo kwenenya kusonyiwa just ebyo byokka yembooko yokka era omubi gyakozesa sitaani avuga ng'akozesa ekyo kyokka akubisa emigga egyo ebiri era kyetuyita omutima omukakanyavu temulowooza nti kuba kukalubanga luku kiba kukalubanga ejjinja kibayita omutima ogw'ejjinja kibayita omutima omukakanyavu
gwe mutima oguteerenya oba omutima ogutasonyiwa mwe tujja ebigambo ebyo hardness of heart stone heart strong heartedness ebigambo ebyo unchangeable emitima egyo bwekitebwe kyeboogera kyowulira boogera mitima egyakaluba ekyo tebali kyewuli abakugamba nti tasobola kukyusa nebwoleeta olibwaga nti nebwoleeta katonda tasobola kukyusa nga nebwokola otya so ekyo kyetuyita omutima omukakanyavu teriyo kirala kibayita mukakanyavu era ejjenga erikakanyaza omutima litukwatira mu areas bbiri omuntu ayonoonye omutreatinge nga bwayokwonoonye retaliation era kuvamu ebyago revenge retaliation munyigire mukyawe muwerevu mukole bwoti byeriisa ensibu kakati naye ngekyo kyengamba ti mwesonyiwe nakwesonyiwa ebyo byonna nakumala nakuggalira ebyo byonna giba mitima mikakanyavu ogwako zensobi mukakanyavu naguno oguza okwenenya mukakanyavu naye bayibuli yetugamba ki bayibuli yetugamba mu kitabo kya Matayo essula eyokusatu va ku lunyiriri olusooka olusomero lw'omusanvu n'olw'omunaana Matayo Yokaana obulokozi buno olwo bujja gye tuli kakati njagala kusomesa bino nga bagamba tutandika katonda kino kyetukola ffe wano ku Harvest Mukama kino kyetugamba kyeyatuyitira mbabuulira kino bakiyita kyawulantamu kuno bakuyita kwawulantamu ennaku tuli mu nnaku za luvannyuma ayonoona asigale ng'ayonoona n'omutuukirivu asigale nga mutuukirivu era kyovala batugiyita last chance kati bweno last chance tugamba nti obulokozi mukubuleeta babuintroducinga n'ekigambo eyabuleeta okubulanga obulanzi nga babuleeta mukalango eyakola ekkubo lyabo yajja alirimisa tractor yajja alisendesa tractor gye bayita kwenenya agamba atya mu Matayo 3 olusooka n'okubiri Matayo 3 olusooka olwokubiri n'olwokusatu agamba mu nnaku ezo Yokaana Omubatiza n'ajja ng'abuulira mu ddungu Buyudaaya ng'agamba nti mwenenye kubanga obwakabaka obw'omu ggulu bunaatera okutuuka kubanga oyo nnabbi Isaaya bwe yayogerako ng'agamba nti eddoboozi y'oyo ayogerera waggulu mu ddungu nti mulongoose oluguudo lwa Mukama muluŋŋamye amakubo ge naye Yokaana oyo musanvu agamba naye bwe yalaba Abafalisaayo abangi n'Abasaddukaayo abangi nga bajjirira okubatiza kwe n'abagamba nti abaana ab'emisota ani yabalabula okudduka obusungu obugenda okujja mubale ebibala ebisaanidde okwenenya kati aleeta ajja asomesa topic bagiyita repent for the kingdom of God is at hand. Repent ajja ayogera message emu asomesa repentance era n'okubatiza kwe yabatiza kubatiza kwa kwenenya kugibwako bibiri ye message yetu awo wonna ategeka kujja kwa Kristo naye alese revive ejidde mu kwenenya ng'ekiriwo omulembe oguliwo Abafalisaayo baali bakoze eddiini yaabwe Abafalisaayo nga balina ebintu byabwe baava ku mulamwa baasigaza mikolo nga bapaakinga banyogoga ng'ekintu kyokka ekiyinza okubazza obujja ekiyinza okuleeta kitali generation ekiyinza okubaddamu nekibazza mu layini bakiyita repentance nga tewali kirala kyonna nga sabbuuni yokka gwe basobola okunaaba nga bakuyita kwenenya nga teri mazzi malala gonna okujjako okwenenya naga mwenenye ng'okwenenya kwe kugenda okwaniriza obulokozi obujja so basebo ne bannyabo
obulokozi bwo obujja babuintroducinga balanga kati Yesu gwe babadde balanga bw'atuuka mu Matayo essula ey'okuna layini ey'ekumi akaatiriza ensonga yeemu ababadde bamukolera ekkubo lyakwenenya kati ate naye azze asomesezza Yokaana asomesezza repentance ne Yesu kaasomese tuwulire. Yesu n'asookera awo okubuulira n'okugamba nti mwenenye kubanga obwakabaka obw'omu ggulu bunaatera okutuuka. Baayogeranga ekintu eki mwenenye ne bateekako n'ensonga for kingdom's sake. Mwenenye lwaki bagamba nti mwenenye? Kubanga ensonga yokka oba kyetuyinza okuyita hisop ekiyinza okutunaaza kyokka the detergent sabuni asobola otuyamba yekoko oddamu qualifying okuddamu okututunuza mu bwakabaka okututunuza mu ggulu okutuyamba okuddamu okuwulirwa eggulu nga kwenenya kyovola bagamba repent. Why? For the kingdom of God, for the sake of God's kingdom. Kubanga ekisobola okutunaaza nekitujjako ebitambi byonna nekitujjako obuzibu bwonna netuddamu qualifying okutuuka ogenda mu bwakabaka obw'omu ggulu. Kino kitegeeza ki nti bw'obanga bino bitulemye ebintu bino ebibiri okwenenya n'okusonyiyibwa obwakabaka obw'omu ggulu tulemera kuteeba tusobola okubugendamu kubanga bo bwe bagiddeko mwenenye. Lwaki? Si lwakuba nti mbalinako ekkonda naye olw'obwakabaka obw'omu ggulu bunaatera okutuuka kubanga ate bwe bunaatuuka ne bukusanga n'ekibi kyonna tosobola kubaako gy'olaga. Abantu twogera ku end time, twogera ku nnaku enzijja, twogera nti lapuki essaawa yonna etutwala, tumanyi ffenna nti essaawa yonna tufa, naye ebintu bibiri twagala Mukama abituyambe bibeere nga tebitukalubirira. Repentance and forgiveness ebeere daily bread. Ebeere daily bread. To repent and to forgive byombi lusozi. Yokaana ate yabikatire agamba nti tubale ebibala yayogera nako. Olwo Yokaana yakunukkiriza true repentance nti ebaako n'ebibala ebigenderako nga bwe tujja okugiraba mu buwanvu. Tugenda kusomesa ekintu kino mu buwanvu ne mu bugazi. Buli muntu yenna yeetereze, ekkanisa zonna buli omu yeetereze okuyita mu kwenenya n'okusonyiwa. Yesu tuyinza okugamba nti awo yali akajja ng'azzaamu Yokaana maanyi. Nedda. Luka essula ya 24 layini eya 47. Luka 24 layini eya 47. Yesu olwamaliriza ebigambo bye ebisembayo byeyugira ate mu Buganda tugamba by'omuntu ebisembayo bikulu nnyo. Ebigambo omuntu yenna byaba asembezaayo bikulu nnyo. Mu Luka sura ya 24 layini ya 47 agamba bw'ati. Agamba nti era amawanga gonna okubuulirwanga okwenenya n'okuggyibwako ebibi mu linnya lye okusookera mu Yerusaalemi. N'abagamba eri amawanga gonna mugabuulire okuggyibwako ebibi okuyita mu kwenenya. Kati kitegeeza tewali ngeri yonna kubanga nabuzaako ku muganda waffe omu lwaki mwe mugamba teri kwenenya. Njagala nnyo okuyiga ate saagala nnyo okubuukira muntu nga sitegedde byayigiriza. Njagala nnyo okubuuza maayiriye era yensonga lwaki nze oyinza okunsanga nga njogera n'Abajehova njogera n'Abadiventi mba njagala okumanya lwaki bakkiriza bwe batyo. Si kulwa nga nze neesinga maaka nensigala nga naye mwana nyina amagezi saagala ze kunyoza kintu kifu saagala newe kiba maze nakyo emyaka 4 naye nenkizunga nga tekirina spiritual support I just let it go. Sikitya naye nayagala okubuuliza abaganda baffe abagamba nti okwenenya tekuliiyo titeri kwenenya era ne bamukola olunyiriri nti okwenenya okw'okuggyibwako ebibi nti ebibi Yesu yabikola ati yabijjawo yabyetika naye ate Yesu binabyogera amaliriza agamba mugende mubabuulire mugende mubagambe byenenye
The instruction is this. Okwenenya okwokugibwako ebibi kati ate byeyatwala ate tubyenenya tutya. Yesu ebintu yabitwala automatically naye yasigala ataddewo ekkubo n'agamba jjeje tokwenda bisomeredde n'abatikkula ng'olina kujja kati atazze tatikkulwa kutikkulwa ki emigugu gya bibi kati toyinzaga nti yabatikkula yatutikkula ffenna yatutikkula oli tazze agambye mujje gyendi ffe tuliwaayo gw'obireeta by'otamuwadde tabikolako emigugu gyo gireeta eri Yesu atakola ki atalemererwa. Okay, kakati Yesu bw'amala okubuulira ekyo katwebuuze ate abatume kubanga we yali amaze okuvaawo tulaba enjiri eyasookera ddala the first gospel nga bakavamu abavumu omwoyo omutukuvu amaze okukka ku bo enjiri gye yasooka okubuulira mu bikolo by'abatume abatume gye baasumulula bikolo by'abatume bbiri omwoyo amaze okubakkako ku mulundi guno yabalungamya nga bwe tugamba tuli mu dispensation ey'omwoyo omutukuvu ku mulundi guno omwoyo amaze okukka kati yabalungamya bikolo by'abatume 2:38 kati ku luno kirala abatume nabo baakano bagikutte enjiri yeetu tuli ku doctrine of repentance. Bikola by'abatume 2:38 Petero n'abagamba nti mwenenye mubatizibwe buli muntu mummwe okuyingira mu linnya lya Yesu Kristo okuggibwako ebibi byammwe munaaweebwa ekirabo omwoyo omutukuvu. N'abagamba mwenenye mubatizibwe okuggibwako ebibi mujja kuweebwa ekirabo eky'omwoyo omutukuvu. Ku mulundi guno ng'ekirabo balekanga bakisibye mu kwenenya password ekikuwa kubanga bantu bano bakamala okufuna ekirabo kino nibagamba mwenenye you receive a gift and that gift is the Holy Spirit. kitegeeza abasinga batamunamujjula tetuna presentinga ebibya oba olyawo kubanga mubaamu paatisi zettaniza mulimu omuntu ekiri nga kyatayinza kuta twabanga nabyo nga weenenyako ebimu neweenenyako ebimu neweenenyako ebimu nga biriko luyimba lwanduka tewaluwulira olwagabugu tikula omugugu Yesu bwe yatuukako omwezi kanogira okaleka naye kugina emirala gyonna gitwale nga ndi yakyakola nga yaga akyanyumirwa nga talaba nsonga lwaki ate gyonna agiwaayo. So ladies and gentlemen, twagala kubagamba nti okwenenya n'abatume kye baabuulira kyokka ng'ogyeko ekyo Bayibuli gye kwekereza amakanisa ge baasembayo okuwandiikira ebbaluwa ezaasembayo Yesu nga yamala ddala okugenda mu ggulu ebbaluwa ze yawandiika ze yabagamba mu 7 churches bwe tusoma ku Bikulu 2:5 olwagamba kanisa ya Efeso mu Bikulu 2:5 agamba kale jjukira gye wagwa weenenye okolenga ebikolwa eby'olubereberye bw'otalikola bw'otyo njija gy'oli era ndijjawo ettabaaza mu kifo kyayo bw'otalyenenya. Nebolekera agamba ekanisa ya Efeso jjukira gye wagwa weenenye ambuulidde ekibi bw'amaze okidisclosinga n'amuwa solution kwenenya bate bw'amaze omugamba solution ey'okwenenya kyabakola n'amulagirira n'okumulagirira oddeyo ku bikolwa mwa solution butya waavaayo gyali otyo then kubikkulirwa essula y'okubiranya eya16 Bikulu 2:16 agamba bw'ati kale weenenye kati agamba kanisa ndala eya Palugamo naye bw'otalyenenya njija gy'oli mangu era ndilwana nabo n'ekitala eky'omukamwa kange. Atubuulira bw'otalyenenya
kino kingenda okukola nja kulwana naawe talwana naawe sibacucukati oba kibijja naye omutima gwomukakanifu omutima guba mukago kutambula n'ekibi ennaku n'ennaku engeri gyobala emwezi mulamba emyezi ebiri naye olina ekintu ekikuli mu mutima olina obuntu bwomanyite ddala obukontana n'abantu abalala olina akabbo k'ebigali mu mutima so kyava agamba bweneye ekkanisa ya Perugamu neera Fiyatira yakigamba 2:22 laba agamba nti laba musuula mu kiriri n'abo abenda naye mu kubonabona okungi ddamusobola bulungi kanso nga byatuka laba oza kiki ekyo musuula laba musuula mu kiriri n'abo abenda naye mu kubonabona okungi bwe batenenya mu bikolwa bye ngenda musuula mu kiriri nabo byayenda nabo bwe batenenya mu bikolwa byabwe atuteereddeko ne dispensation y'ekisa kitegeeza ekisa kituweereddwa kwerongosezaamu kukolwa bulungi kubanga omuntu aba kyaga nti terikweni n'omuwulira kalina gwakalatira gundi oyo yankola bubi ate bamwenyinza nagamba musonyiye kati ate doktrini yebegamba terikweni so basimu ne banyabo njagala kubagamba nti eno doctrine Katonda yagiteekawo obulokozi gye bwatandika nayo ate gye bumazeeko nayo ne ku 3:19 ekkanisa ya Laodicea bagigamba agamba nze bonna benjagala mbanenya era mbabuulirira kale nyiikira weenenye nga birimu n'obunyiikivu nyiikira weenenye nga tubitaddemu n'obunyiikivu bwenjagala munenya kale nyiikira bwenenye eyo doctrine nkulu nnyo mu kkanisa ya Kristo mu kkanisa yo doctrine nkulu ekola omusingi Bebrania 6 ekola omusingi gw'ekkanisa era bwe tugijjawo ekkanisa ebwolubega oba eyiika tuba na just ngabula religions tutambulira mu bunafusi era repentance bwewetabaawo hypocrisy is inevitable obunafusi obujja kuseka ng'osekera abantu nga mwesekera naye nga mwewala nga tuba ne face bbiri otyo ng'Abaganda ab'edda ab'ennaku zokamba jemupwe n'ebivumo ng'Abaganda ab'edda nga tusanise okukulaba just kigambo oba nga abafumbo abafumbo baba ne face bbiri naye okasanga nga banyomba omugenyi n'akonkona agenda omugulirawo n'asukayo ekireeza najja ng'akwekwasaako bw'ati era abamu abakazi bo abatamanyi kubikkako nga kumumanyira nti oyo ate buggwanga ddala akwemansulaku oba ogenda omuwulira bw'aba yigirira bigiri wamma tusense okubalaba ateekamu akagambo akalaga nti wamma neetereeza bwetereeza waliwo ekitaliimu naye omukazi omuganda togambakalidde naabakungu ate nga nawe omusajja muganda gwe kasumba ayinza okuvaayo nga tusanisa okubalaba mukenya atazunza nanjuki my god era naye mukama nga nyande nembeerawo waka kumba wedda bayomba ne batagenda nakukola naye ekyo kibikawo eba peyikiira ne mutabona newotabawo ngeri yakuwona yonna musobola okweyuza ne mugwawo musobola okwabika omuntu ayinza okukola statement
ng'ekubumbi omutwe ne guzimba bwe guti nga ekiyinza okuzza kyokka kwetondera otherwise gwe ate era ekiyinza okuzza era biri okusonyiwa bw'ajja n'akwetondera n'ogaana osigala ozimba mutwe bwoti ye asobola okusigala agenda maaso aba yeesumulu kyokka ate bw'omusonyiwa nga ye tayeeneyeza naye nogaba musonyiye obazze obatazze musonyiye ate bayibuli ekiyita kukumira muliro ku mutwe kyoba omukumiddeko amanda ku mutwe ebyo byonna byonna tugenda kubisoma mu ssomo lyaffe lino erya repentance era njagala kumusika nga namba bwe nti obuntu buno ogenda bwozivunulira bulungi nti there are two special graces waliwo ebisa two great graces ebika by'ekisa essential percent in this life ery'omulokole mu bulamu buno nkugambye there are two great graces essential percent in this life waliwo ebika by'ekisa bibiri ebikulu eri omulokole mu bulamu buno faith and repentance era ebibiri bino byetuyita okwenenya n'okukkiriza those are the two wings byebikola ebiwaawaatiro ebibiri by which we fly byetubuuka nabyo ng'abalokole by which we shall fly with to heaven byetujja okubuuka nabyo kugenda mu ggulu tugambye okukkiriza n'okwenenya biwaawaatiro kyomba twakozesa igololi if we are to soar with Christ bwe tunaaba tunabuukira waggulu ng'empungu just like an eagle there are two wings we have to use. twetaaga ebiwaawaatiro ebyo ebibiri okukkiriza One is faith, another one is repentance. n'okwenenya Without which oba tobiina you cannot fly. tosobola kubuuka ku kristaayo Nenkoko negenda omenye okimenye kyonna ekibuka kimenyeko ekikoba kimenyeko ne kibeera damage ekiwawaatiro kimu nekimala kifuna damage waba okimaze tekisobola kweyongerayo olaba ne bwokikongolako byoya enkoko tuzisibamu bakisiba kakamba waggulu netasobola kubuuka balisobola kukola fujjo basebo ne bannyabo n'enkwale bazikwata kati ebyo byebituyamba bw'oba ng'olina ebyo bibiri faith kukkiriza and repentance n'okwenenya ebyo byebituyamba okweyongerayo bwe tuba bakutumbira mu bbanga era ebyo byebigenda okutusitula byebigenda okutuyamba okutuuka bwe tulina okutuuka muwandiisi omu yagamba we are all shipwrecked nti ffenna twalinga aba eryato eryakutukako and we remained with only one world on which we can travel to the coast. nga tusigaza akapapajjo kamu tetuyinza okutambulirako abajjukira sitole ya Pawulo on which we can sail along to the coast. nga tusigaza akapapajjo kamu keweekutteko eryato limenyese naye ate koolina okutambulirako okutuuka Balumi yagamba ekubalama tyabalugala ffenna twalinono oluyiyo olulida kanso satwalimu ebalumi ffenna twatuuka mu kisa kya Katonda kyenkugambye nti we are all shipwrecked nga bwolaba ekyekigambo shipwrecked bakigira ddala ndooza ku lyatu lya Pawulo essula ya 27 ekyo tutajja kusoma gwe noonyeza tuli ekyabaloma tifenna twayonoona naye tutatuuka mu kitiibwa kya Katonda kati ng'akapapajjo kokka tetusigazaawo kokka bwe tuyinza okuwulira mpaka ku lubalama Balumi 3:23 some agamba bw'ati agamba kubanga bonna baayonoona ne batatuuka ku kitiibwa kya Katonda. Very good. We were all shipwrecked. Eryato lyakurasika lyatonolekako lyatwabikako naye ne tusigazaawo obupapajjo nga baali bwe baali eryato lwe lyalwabikako nga obwo bwokka bwe balina okutambulira okutuuka ku kizinga
malita kitegeeza atakayina agenda kubbira kati bwoba tukalina ogenda kubbira ensonga zino nkulu nnyo zino issues tuzeetaaga kubanga ffenna twogera kubulamu obutaggwaawo tuyimba kubulamu obutaggwaawo naye ngenge tutuuka kubulamu obutaggwaawo tutiizinga okukamala mulimu ensonga enkulu ennyo zetwetaaga ffenna okukkiriziganya awamu netuzikkiriziganyako nga tekyetaaga na discussion nnyo tekyetaaga bwawoba okuba gundi tekyetaaga woba olina muluba nga twetaaga just kutambula netugamba ekyange si kyekituufu ekyo ayinza okuba musinga obunene ne minisita oba naki naye mpulira ng'ensonga yentuufu okusinziira ku byawandiikibwa bino biwaawaatiro bye tuyina okukuba okutuuka mu bwakabaka bwa Katonda. So faith and repentance preserve the spiritual life. Nti okwenenya n'okukkiriza bye bikuuma obulamu obw'omwoyo. And it will never be out of season. Era tebisobola kufuluma biro. It will never be outdated. Tebisobola kuggwaako. Okukkiriza kwaweddeko wetaagayo okukkiriza okupya. It stands the test of time. Kusigala kuyimiridde mu mbeera zonna. Teyayiraga nti byabakadde ebyokwenenya bya kikadde kubanga n'abavubuka kyekibayamba okusigala nga batambulira wamu wadde bo baba tebamanyi nnyo nti kwenenya kiwanvu n'obasanga kimwana poye naye naawe mpowa balina bye babikolakola ne babigirira abo naye nga bambi kyebagezaako balina ekisiikirize ekyokwenenya ekya humanity nga bo bali driven by humanity. Mwana kyali oyo mwana mutaasa okalaba naawe kabiri kambwa nga bayaye naye bw'owulira ono yeegayirira ku banne maze gakasonyiwa bwe bityo ne batambulira awo sosaate zaabwe ne zibeerayo mu ggeto bagyemazeewo nnyo naye babahaye era bene beesonyiwa bagyemazeewo. So mikwano gyange twagala kubagamba nti teri kintu kisobola kutuyamba. Tears of repentance dry up sin. Nti amaziga ag'okwenenya ge gakaza ekibi. And quench the wrath of God. Ne gajjawo n'ennyonta y'obusungu bwa Katonda bukiri. Yes. Mujjukire tears is the liquid form of prayer. Nti amaziga yessaala ey'amazzi. Yessaala ekulukuta. Yessaala gy'olabye ekulukuta. So repentance yokka yesobola otukolera ekintu ekyo. Repentance tulyogerako ebigambo bingi. Repentance is the procurer of mercy. Repentance yetuterekerayo okusonyiyibwa oba yereeta okusonyiyibwa. Yetuleetera okusonyiyibwa oba yetulamuliza yetukolektinga kukusaasira. Mercy. Abantu when I have mercy on me. Saasira olaba nga repentance eno yetimako ku kisa. Omuntu eyenenyeza asaasirwa mangu. Kireeta okusaasira kati ogenda okulaba mercy nga naye aba kumpi nnyo to somebody who is repentant. Ng'ekisa kikwata. Eyo omuntu omwenenye. Okusonyibwa kumubeera kumpi era omwana netuba mu bya kiraasi ng'omwana azze nga takoze waaka najja n'okwentonda kwe ansinzingira nnyonnyodde nnyo ennyo. So twagala gamba tuki either seed must drown or the soul must die. Either seed must drown in tears. Either nti ekibi kiyinza okubbira mu maziga. Either to drown the seed in tears. Oyinza okubbiza ekibi mu maziga. Or to burn our souls, or to let our souls be drawn in the lake of fire. Oba netweziika ffe ffennyini mu nnyanja ey'omuliro. Nolwekyo twenenye basebo ne bannyabo ekyo osobola okufa. I'm not a prophet of the doom, son of doom. Naye ekyo osobola okufa.
kuba death is inevitable okufa tekwewalika bwati oba okyetumye okyaye katugeze wakyaye mukuye olyawo ozimba buli olukya ng'ozimba ne bakuba emundu ku zino zibayita stremblets dyawabye emiguwa egitega abantu kugira emiguwa egitega abantu agera musala nemubuukira negera mutta essaawa yonna obulamu tubuvaamu okufa kututuukako butoolukya naye tulema okuyiga bulesoni n'emu watya nga obadde ovuge anekumalawo watya nga obadde okola kino n'ofa nze kyokolaba ne bwe tuba tuyombye nga tukaayana njagala nnyo okuvaamu nga neeterezeza bigwerawo era oyinza okusanga waliwo ekimpadde kinsuseeko neŋŋamba help me to forgive so and so, help me to forgive so, help me. How can he do that? Lyako nekintu nekikwewuunyisa nogamba nono naye akola atya bwati kati ndaba kinzimbiridde mala kidizolovinga era bwekidizolovinga nebiraati kinoze ngenda negalira ngenda nenenya netoba nakyo kyali kyange omuntu gwempulira kyova olaba embeera zange kuva mabega nga njagala nsasulirawo nga nkusasulirawo neme kukyeteka ate naye olinaazaamu naye basema ne banyabo mbagamba nti okwenenya kwokka kwe kusobola otuyamba ne kutusangulako enfuufu bino byowuliza bagamba abatume tiwemugendanga mumaka ne babagobamu nga mugenzi kubuulira njiri enfuufu eyo mugikunkumule temuvaawo nayo you shed off the dust, shed it off. Togenda nakyo, shed it off. Naye notambula n'obusungu okuva ddi mpaka ddi, okuva January mpaka January mulimu abantu obufaana bwe batyo. Nze nalina mwannyinaze baali bamuyita Susan nga muyinza okulwana ne oba gwomusinziza amaanyi nemumala okulwana alina n'okunoonya ekiti kyonna n'akikuba wonna olutalo we luggwera ebibye nga we biggwera era ogenda kulaba balina ebintu ebyagaba ng'akuyita biri byawedde era yenga akugamba olutalo we luggwera we luba lugweredde nga sina mulokole endisigala nemuddamu emizannya ebyammwe kaakati basemu ne bannyabo tujja kusomesa repentance endagaano enkadde bakiyutanga kuyuza mitima muyuza emitima gyammwe Yoweri 2:13 naye ngera nakyo gyekiri nga balinayo okwenenya nga naye balina amannya gwe bakuyita okwekika ekyenjawulo Yoweri 2:13 otuuseewo mu Yoweri 2:13 atugamba tetuyuza byambalo agamba era muyuze omutima gwammwe so si byambalo byammwe muyuze omutima gwammwe so si byambalo byammwe kakati awo yali etegekerera endagaano empya nga tugendaga kwenenya ono heart oba ati heart nga kiviira ddala mu mutima ng'owulira ddala weewaddeyo omutima gw'owulira gwenenyeza eryaddala kakati tugenda kubawulira tujja kubawulira ebigambo nga bwe tunaatambula tugenda mu maaso waliwo okwenenya waliwo okwesonyiwa omuntu waliwo okubifiisa waliwo okuleka okuzikiza omuliro waliwo biki ebirala okukitereka n'oganja kimusasula mu maaso eyo aliba yeerabye kansooke nkiwummuzeemu ebyo byonna bigambo ebiri mu bayibuli ebiraga nti okwenenya okwejjusa waliyo okwejjusa nga baganda baffe abakatuliki okwejjusa oba ogamba
nejjusa oba ekyo kikola nga results tezivuddeyo zoyagala otyo ng'ofunye oba kyobadde tosuubira ng'okwatiddwako damage cause damage gyokoze so si kibi kyokoze naye ng'ekibi kyo si teweenenya kibi naye weenenya consequences damage gyokoze ng'omuzadde bwaba ngaakuba akali oba kambe ne kagenda kafumita omwana we kati mu liiso ayinza okwenenya naye punishment gyabadde ayagala omubonereza si gyaba yeenenya si gyabadde enkuse otyo kakati mu lugendo luno basiba ne banyabo olw'okusomesa repentance tugenda kukozesa chapters 2 enkulu mu bitabo eby'enjawulo esooka tujja kukozesa bakolisa ekyokubiri 7 olunyiriri olw'omunaana paka ku 11 bakolisa ekyokubiri 7 olunyiriri olw'omunaana mpaka ku 11 agamba kuba newankubadde nga nabanakuwaza n'ebbaluwa yange sejjusa kakati genda akola newankubadde nga nabanakuwaza n'ebbaluwa yava gyendi sejjusa oye Pawulo kati ate yongera osome agamba newankubadde nga namala okwejjusa kubanga ndabye ng'ebbaluwa eyo yabanakuwaza newankubadde nga yabanakuwaza kaseera sejjusa newankubadde nga ddala olusome bulungi kaso newankubadde nga namala okwejjusa kubanga ndabye ng'ebbaluwa eyo yabanakuwaza newankubadde nga yabanakuwaza kaseera kaakano nsanyuse sisanyuse kubanga mwana kuwazibwa naye kubanga mwana kuwala n'okwenenya ne mwenenya kubanga mwana kuwala eri Katonda mulina okufiirwa mu kigambo kyonna ku bwaffe kubanga okunakuwala eri Katonda kuleeta okwenenya okw'obulokozi okutejjusibwa naye okunakuwala okw'omu nsi kuleeta okufa. Very good. Awo tujja kusomawo emirundi mingi nnyo ng'aganda bawalikira ebbaluwa ne banakuwaza sejjusa olw'okubanga mwana kuwala naye yejjusa ate teyejjusa kati ojja okutabuulirawo awo bulungi buli ayagala okuyiga kijja kukolera nnyo then tujja kuddamu twetegereze Zabuli ya 51 ffenna okwenenya okutuufu nga sampo ey'omwenenyi eyasooka tukulagenda akati kuliko okwenenya keyasooka okwenenya ng'agamba nsinza obutuukirivu naye alina kyeyawulira ekirala agenda okulya waliwo bye batwala baali okusombyeko ebintu omuntu bw'abeera mukakanyavu biki byafiirwa era byonna tugenda bibasomera kumpi ebintu ebisukka mu 10 omuntu byofiirwa bakozesa bayibuli singa ogaana okusonyiwa oba singa ogaana okwenenya biki ebikuvaako ng'ate naawe oba okiwulira nti bikuvaako abantu bangi bayita mu bukalu bayita mu malungu mu mitima gyabwe batambulira mu bukalu obw'ekika ekya waggulu bangi ng'ekibatambuliza mu bukalu nga kigambo kya butenenya obutenenya bwakubba Yerusalemu emirundi 2 kumpi kulagimalawo obutenenya okuva eri Katonda bayibuli ng'ejja eyogera nti kubanga olina omutima obutenenya kyendiva ndikuwaayo so basibo ne bannyabo okwenenya nsonga nkulu nnyo bayibuli mu ndagaano enkadde ebiseera ebimu baakuyitanga kunaaza yagamba atya mu Yeremiya 3:14 Yeremiya 4:14 O Jerusalem, wash the evil from your heart and be saved. How long will you labor wicked thoughts?
Yeremiya 4:14 agamba ayi Yerusalemu nazo omutima gwo gugwemu obubi olyoke olokoke ebirowoozo bye bibi birituusawo okubeera mu nda yo. ayi Yerusalemu nazo omutima gwo olyoke olokoke. Ogenda kunaaza oti banaaza batya omutima? Ogenda gusokolayo bagenda kuopaletinga bakuwa omutima osooka ogunaazeeko omusaayi ogunaaza oti kyeyayita naaza omutima yali ayogera ku kwenenya. Era okwenenya ekkanisa eteekeddwa okusigala nga nzigufu ku kigambo ky'okwenenya. Ekkanisa erina okwembulesinga ekintu ky'okwenenya ate ng'ekikwata mu makubo amatuufu. Nga ekkanisa si ewaliriza omuntu tiwenenye. Okwenenya okutuufu true repentance si muntu yakuwaliriza, si bino bye tuyingiza abantu yafunyisiza muno olubuto n'omugala sigenda bakwata bubi. Ekyo kiveewo, ekyo kiveewo mukyenenye kyemusumba kyakitwalidde kikasa. Justice njagamba bugambye ono muwala wange ne mutabani wange baagala kubaako kye baatula nga mukyenenya nga muddamu nga muweereza. Tetwagala kufiirwa kuweereza bwonna. Kati okwo kwonna kwonna it is false repentance. Tekuba kwenenya kwa mazima. Tekuba kwenenya kwa mazima. Tekuba kutuufu. Tekuba kwenenya. Oluganda yayingira mu kyaki omulundi ogumu yafunyisiza munno olubuto nebamuwa muzindalo yenenya asobole okuddamu okuyimba. Kyava haleluya ey'amaanyi n'agamba haleluya nakuba haleluya ey'obuwanguzi. Okristaayo ne baddamu nkola n'agamba abange nga temuddamu oluganda sibawulira haleluya. Nabo ne bongeramu bambiri akati bwe bamala okwongeramu n'agamba neebaza Katonda abooluganda ansobozesezza okujja wano byonna ebyaliwo mwabimanya ne bannange n'embaga yaffe egenda kubeerawo ennaku z'omwezi bweziti muyinjire naffe tudde mu layini. Kampeeno ne munnange ababuuze baabaleese kwenenya. Nawuliddeyo n'abeenenya mu nnimi. Tugambye byonna biryawo kavuyo kangi. Kakati ekintu ekinneewuunyisa omusumba nakwata omuzindalo n'agaakali baganda baffe bano tubasabire bannange kyewali atakikolangako omu atakikolanga amukuba ejjinja amukuba ejjinja kati nze bannange ngenda bawunyira ziizi tewali kyakukola paka bweriva mu dduniya. Nze nali ngenda okubuulira era olwakwata omuzindalo nagambirawo that is not repentance. Era ebyo byonna obudde bwe bumaze bwonoonye repentance si bwatyo. Repentance bwe tusoma mu Bayibuli mulala okwenenya si bwe kuba kuno tekulimu kwenenya kuno kunenya kwennyini si kwenenya. Okwenenya oba owulira gwe kennyini kiba ku ggwe. Tugenda kulaba tulabe ne kapisoozi 6 eziba mu kwenenya eziba mu mpeke gye bayita repentance. Tugenda kulaba mu bugazi tulabe n'examples abantu abamu bakuwulira ebibi byammwe muyinza obisangawo. Kamalize ne kyali kirooto kyange nze nakyerootera ebyoto tebabyeditinga naye bwe toyagala nkiroote bwentyo gwe weebake bulungi oloote nze bwenti bwe naloota. Kakati nalina ekizibu bakiyita kwaka. Ekyo siiba seekisa nkibagamba nabagambanga naye akanga n'amaaso ne gamyuka nampuliranga n'enviiri ezijagaladde. Okwaka okwo kungi ennyo nomunayaka nnyo nampuliranga n'obusobozi obw'okukwata obuzzi nampulira nsobola okukwata omuntu yenna gwensanga mu kkubo oba mukadde oba muvubuka oba mukize ngera musitula nampulira okwaka kunkutte ninga abedde enjaga. Akati bwe nayaka ennyo ndayakanga n'ennaku z'omwezi nenzeerabira enyeerabira n'olunaku nti olwali lwakumekazi omanyi okubeerawo nga tujyandegeera bwoti
nga buli si muliro wabula kiri ku kirala nnyo nkugambye ekimusa novuga mbakyali mu mbeera eyo bwetu neŋŋenda kati kyantanga naliko missing of course kakati bwe kyantanga neŋŋenda mu kyaki lwezira engulu bwe natanga engulu nembulira enjiri nensomesa nensoma bayibuli nenkola buli kintu kyonna nempulira n'omusango ogwegalowoozo gonna agavundu kubanga ebiseera ebyo musuba yasomesanga ku birowoozo kanaye basomesanga ku birowoozo bwe basomesanga ebirowoozo nempulira nga nfa nempulira ebirowoozo nga nfa ngagamba omutima eddoboozi ebirowoozo by'omutima bivugaga bide nempuliraga babikubye nempulira okuvuga kwabyo nenyenenya ebibi kati mukwenenyenye ebibi neŋŋamba naye bino ebibi byetwenenya netutamanya nakumanya oba tusonyiddwa ewanuwe trafiki netwenenya mu details netwoloola mu details netwenenya mu sabala kamasasi musonyiwa ebibyange byonna byokonoonye mukwogera ne mu bikolwa taata mulundi guno gwokka webale yesu webale mukama maze okwenenya nga byakwejjako mwonoona muloko mwonoona mu luganda mwenenya mu luzungu aga Hallelujah, God, may forgive. You know, ng'obulamu bwabonga ng'obuyaye bungi nnyo muntu yayononye omuganda ogendinyo tya mu luzungu akati oluzungu lulwa n'ebigambo bitono amenyese mu lulimi lwe aba dipa aba mazima. Oh God, you forgive thousands and thousands. Let me be among the thousands you forgive. Why you? Not the first sinner. You have forgiven so many sinners. David killed. You know, nabasonyiwa nungamba akatiza olubazi senyo balubuto olugule nakafunyisa nga gundi serege yafunyisa abalwa abalongo era mwebyo naye byonna byonna tebalipretesi naye kati nensaba mukama nemugamba ndagaako okwenenya kwange nkabya amaziga mpulira obwenzi bwenzijjudde nzenna pasita Bugwembe yayimbako nti nga bw'olegera embuzi olabanga mukazi yajja kataba obulaba bwa kika kyawago kakati mbadde nkugamba kyenva mu kwenenya ennyo lumu nenfuna ekirowoozo timbuuza ku mukama ndabiko bwentuuse mu kwenenya kwange olwonsibye ennaku 3 zakwerongoosa ng'olonda nzijukira bundi n'asalako enviiri zonna neerongosesa ennaku 3 abenina enviiri basiiba ennaku 3 koze nakakakatiyo 3 neerongoose bigwe munange nansiiba nga neewaayo ennaku 3 ezagwako nga mpulirawo engeri y'ekisaasasana mukama ndagaako bwentuuse kati nali ntudde mu kayumba kange nze nampulira ndi mutukuvu kati ntudde mu kazigo kange nenga nsijja nakusula ku buliri ntudde wano wansi mukama ndagaako wentuuse leero sigenda kusaba kulala olwebyo nja kutegeera wentuuse mukwenenya wentuuse oba nsonyiddwa ebibi byange mu maaso go munange mba neebase nendoota ekirooto kiyajjaga nakwolesebwa kubanga olwote twali ddiipu nenyerabanga ndi ku kyaki mukwerabanga ndi ku kyaki ne bagamba nti olwaleero omusumba so yajja nga mwesunga nnyo nali mwagala nnyo kuba nabeerayo kweyajjiza okubuulira enjiri neŋŋamba omusajja oyo nteekwa okuba mu saaviisi kakati bwe baagala nti ajja saawa naatuuka kyenva njagala nfulume nsooke nnyendera eddala mu ttooyi nze bwentuula mu nkanisa sisituka bwentuula mu kyaki sisituka kebe conference sisituka akati nenjagala netegeka mulungi
nkomewo ntuule ndya ebintu by'omusajja. Bwe natuuka mu ttooyi, kyaki yaffe terina ttooyi efaanana bwetyo, naye genda okutuuka mu ttooyi nga yabiti ng'ate ejjudde. Ziri ezedda yagageeri zennyini ne mukyala ewaffe saagirabayo nga ebiti bye baateekako ate nabyo bijjudde bibuliddemu nga tokiraba ng'ogenda okuteeka ekigere. Abazikiriza enkoma ebbiri Otyo naye nga n'enkoma ziri kati ate nga afa njagala kuyibiddinya ku lukoma lweno n'olweno ozimanyeza ez'okuba eyitoma. Kakati neteeka eno nenjagala njire mbaze ebiti we biri nenfuna ekimu kyenyinyaku kubanga nfa siira kyakukola nyina okumuli egiringa nja empale nengifunya bwenti edde waggulwe nteere bulungi ekiti n'ekyeno nsigameko. Kakati bwemba mbisitamyeko kumbe eri byalogoseeyo ddala obuvundu byekyusa bwekyusa banaye ekirooto abajagabanga kyeyavaako kitooyi mazima nnyo webalontakasanga akati basimira nnyo kino kirooto. Akati nengwayo bwengwayo obubi toyalejjudde ebulinnya yankoma wano yankoma wano kuumwa bwewati nempanika n'ensingo bwenti sirabawe netaasa nengamba afudde bagenda ate ndimuweereza bagenda kulaba abakyanfudde n'abalala abanajja bagenda okunkolako emirimu emiwanvu n'ebirowoozo ebyo byonna nebawuli ajja kujja yafudde dda abantu tatunula naye byagenda okuteeka agenda koze enfudde mukwerwanako mpulirayo ngaba batambula abajja nete kati amagezi negajja bino ebiti byennyini byembankwata kisimba ekimu nekirala kisimbe nekisimba bwenti nekirala nekisimba nenesitulirako bwenti nenesitula amagulu abiri nenvaayo neza ku mulyango nganze natobye kati ekkanisa yaffe eriko omulyango gw'omubirizi ate nogufuluma ku geeti mulyango guyingirira mubantu ate abantu bayingira bannange nembeerawo kyokuyita ku mulyango kyokka waliyo abajja nti okugenda ku geeti zikwenzireyo nengamba wenayita okutuuka mpita mu kasubi mu tawuni nembeerawo kati omuntu genkulaba aveeri gangamba awo wotuuse neva mu kirooto wenava mu kirooto bakuyaledde akawunya nentebeera mwenjirengamba sibanga gyekoledde ebiza nawulira nteddemu mpaka bwe nagambawo nabadde ngamba mukama ndage wentuuse nagambawo wentuuse kinava ate nenyamira nga katonda ekitegeeza tasonyiwa ennaku 3 munasiibye entamu 3 siziridde nogaa nti walookayo wakatukula okutukula kutuuse wano ku mumwa bwewati banagamaanyi ganzibwamu awono nentandika okulwana nekibayita omwaka. Lwaki namanya nti kano akalongooseeko kayinza okuddamu namanya olaba okasiibidde 3 kano okka 3 okuntereramu wano nemanya kwerongoosa nemanya abooluganda naddamu nengamba kanziremu nsabe neweyo negayire katonda ebyaddala nemukabirira amaziga agaddala zebeba nenenya crying amaziga gajja bweba nenenya nga kuva eno kubanga okwenenya kusaanuusa mutima omutima bwe ogusaanuusa ebijjira mu maaso gemaziga. Those are the tears of repentance. Newe nakabira katonda nemugamba munange neremeddwa omubiri gunyize
naye gutwale nkwegayiridde kale nyamba bwomala okunongoosa ontwale kubanga neeremereddwa era nja kuddamu neeyonoone naye bwomala okunongoosa mala gasenzaze mpalula buwaluzi onsembeze bwoli mukwano bane nga kabirira Katonda mukaaba ennyo oluvannyuma nga mpulira amaziga ate galinga gakala ng'amaziga gakala kyenva gamba obazire mubuuze koze benadda mulengo muto nesooka bintiisale ng'akambuleke bulesisijja bugalankindagalako naye ng'ate mpulira negomba okumanya oba ntuuseewa naye ate experience nga sagala jidda kati mbutayagala kuddamu experience eyo Katonda nanyamba nandaga nga ku mulundi guno nga ndi simaati nga ndaba nteredde bulungi nnyo nga ndaba ndabika bulungi agamba omuntu ajjaganga olabise bulungi nti yongera okwera ennyumba naye ngaotoli bubi olabise bulungi yera ennyumba nanemanya kwera nenkitegeera bulungi sebasebulibanyamaze okuva olwo nafuna endowooza endala era nenoonya amakulu ga repentance okwenenya kyeki nendaba nga okwenenya kintu kyebuziba nnyo okusinga wetukitwala sikusiiba busiibi kisukkako kwebyo kisukkako kwebonereza kisukkako kwejjusa kisukkako kwesonyiwa kisukkako kwogera obwogezi kisukkako kukwenkinga omuliro n'ogamba kanenenye bikome kanenenye kino kireme genda mu maaso ekyo kisukkako abo basebo ne banyabo kale bwe nayayanira okuyiga kintu kibaita repentance mukama nanyamba nankirinjigiriza practicale mu kirooto kyenja okubuulira enkya nga nakyo kikulu nnyo. May God bless you so much. Mwebale ddala okukomerera sharing a message eno oli ne bw'aba yantamu mugambe olirayo kano kokko muveeko awo ne bw'atadda oli ne bw'aba yadduka ne bw'aba nyize lefuti kamuweereze bw'oba omumanyi kimuyambe tuleme kwerimba. Life is a one stage play, no rehearsal. Jja kufa wano bulowooza ogenze mu ggulu lino ffe tuliggalira mu bwangu agenze mu ggulu naye you will be surprised. Nze nkubulira you will be surprised. Taata mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda obulamu nkwebaza olw'abaganda bange bonna abagoberera nkwegayidde tuyambe otusomese kye bayita okwenenya. Ekkanisa yenenye, gavumenti benenye, abakulembeze benenye, benenye, abantu benenye, abasumba mwenenye, twenenye, abantu abeditinga ebintu, abantu abakola obulimba, abasaakiriza entalo, Mukama bonna bayambe benenye, abazimbulukusa ensonga ekizimbulukusa ky'Abafalisaayo mbakwegayiridde bakwateko benenye. Omwoyo omutukuvu nkwegayidde fuko ekisa ky'okwenenya wabeerewo obulungi mu society, obulungi bwobukomewo mu community. Kwegayidde wabeewo okwenenya ne mu baana abavubuka benenye, emyoyo egyo emibi give mu ggwanga lino. Twenenye kabaka w'abakabaka tuyambe tukakkane, tuyambe twenenye, abasomesa benenye, abasawo benenye olw'obulagajjavu, balooya benenye olw'okugetanga okukyusa ebigundi okupangira okutwala amataka g'abantu benenye, abalamuzi benenye olw'okulyanga enguzi. Taata abasirikale benenye mu ggwanga lyonna mubeeremu okwenenya, benenye olwa brutality wabeerewo okwenenya wonna. Bannabbi benenye olw'okulimbanga. Kwegayiridde Mukama wabeerewo okwenenya mu maka, babangu enkozi benenye yonna gye bakola ku mirimu. Taata tubabeerewo okwenenya mu ggwanga, obutukuvu buwummule butuule mu ggwanga lyaffe. Byonna mbisabye okuyita mu linnya lya Yesu Kristo Mukama waffe. Amen. God bless you. Thank you. Amen.